obwo nkusubiza tulimbina kadongo kamu nkusubiza tugenda kuba tulaba omukuomu ozolaba bigambo byasoso biwulidde then omukulu naye tumusiŋŋanyeeko wano natuwa obudde buno mukulu sayinza okukulaba mu programu kale muganda wange tuli mbinu lya kadongo kamu nga bulijjo yetalira ku social media eriyo ku TV ku Delta TV lirifu Liliwe ku social media fu radio namba sewe bila kadongo kamu FM temwina bugumiikirize tunawa bilandu bitifu bava baluddawa bali eyo okay amanya ne dobos Masaya Simulumba Lukaga Duke Chibabu Duke Chibabu Oli Chibabu Yajjange Banga Yajjange Amanyi Mwaka Gwenda Zalibwa Mwatu Yajjange Yamala Omwaka Gumu Naafa Nga Sinaba Mwekanya Ne Ye Ya Boyanda Banga Zalidwa Naga Nti Oyo Muzukulu Wange Mutumye Duke Chibabu Amanyi Agafa Maganda Duke Chibabu ndo zanga kyagezaako okulanga nti omwanganga. Omanya. Nga waliwo omusajja yayimba Kazimba Mulumuli. Ye yali ani? Yayina erinnyaawo. Asaba Kazimba Mulumuli afuuke. Yali Bill Livingstone Kasozi. Erinnya wali nnyali eri yetuma eddala. Ziri yetuma linnya ki? Liri awo njadde jjukira. Okay. Luyugumo. Yayina amanya agatiisa. Yayina Luyugumo. Yayina amanya. Zisabusolo musolo nsumbudde okay mulabi wange omulungi nkusuubiza nti tu ekivvu